Ssentebe akoze ekikwekweto ku bavubuka abookya ebipiira nga banoonya okwefuniramu ensimbi ng'agamba nti bano boonoona butonde. Abatuuze nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekyalo Luzige zooni ekisangibwa mu masekati ga Kampala okulya n'akatale ne paaka ya Usaafu bakoze ekikwekweto ku bavubuka abadde beeyungulidde omuze ogw'okusaanuusa ebipiira ng'olwo banoonya obuwaaya bwa sikulapu ne biviirako ekika okunyooka mu batuuze wamu n'okolona empewo y'obutonde. Abantu buli lunaku ne mwokya buli lunaku abantu bafuuse ekirala tobagamba ku bantu bono. Musa Muleme nga ye ssentebe wa zooni eno agamba nti aludde nga abatuuze bamulaajanira olw'abavubuka bano abookya ebipiira. Omukka guno gulwaza abantu, omukka gwa bulabe. Olaba abantu basula bakolola, abantu bafuna ebirwadde bye batakola ki bye batamanyi. Tuddamu okusanga omuntu ng'ayokya wano teri kubuuza mutwala butwazi. Bano babaguddeko nga bali mu kusaanuusa ebipiira bino era n'abalagira bizikize mangu, abamu ne babuna emiwabo ate abalala ne bamwegayirira okubaleka era wano kyakoze kwe kubakozesa akakalu. Mwe muwandiika ne mugamba ffe twateekawo ekibiina kyaffe kiri ABCD era tukola omulimu ABCD. Abavubuka bano betwogeddeko nabo ku nsonga eno bategeeza bwe bati. Tukeera ku makya oli talina mulimu nga gwe gwalinawo ng'omulimu ng'alina abaana tulina oteekawo embeera tubeere nga tetukosa batuuze. Mathias Kavubuse bwato yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV. Weewaawo mpumulamu katono naye nkomawo n'amalala tovaawo.